mukwano gwange nkutumiddeko Juliet Zawedde mu United States of America. Kati nabeerera mu America, Zawedde yaye n'emmotoka eyo yamutwala 2.5 Range Rover. Kati ate yaleese endala ng'eyo, emmotoka 2.5 nga gya ddoola. Mutwala gumujjukira 2.36 kati awo oba okitegeera bulungi. Ate emmotoka eyo olaba ovaamu omukkooko baba ali mu winter, teziva mukka naye obunyogo buva bungi. Kati emmotoka evaamu mukka akakabwa buli kamu bakalabirira 5,000 eza ddoola. Obuwa bubiri mutwalo, mukwano gwange kutumidde abukolako namusanga eyo. Era neyo Mercedes Benz nga mpya naye ate maama eyingira galagi yundala. Zawedde Juliet. Masse suits. Kakati ate mpozi era.